nabiyullahi Ibrahim alayhi salam ne nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abakwata ebifaananyi batambula ne batujja ku mulamwa beetalo oyinza okuza bagenda kubaaga. Nze kennyini bantabula ne bakusala mu maaso emirundi nga 6 okakkananga kyoliko tekyakitegeera oba tubalindemu tubawe dakiika 10 tubawe okweteekateeka oba tezibamala tukole gumu gwa kukwata kutereeza kamera bwe banaamaliriza nga tugenda mu maaso bwe tukyalinzeeko bamalirize. Wangi anti ogenda kuddamu otabutambule. Mu bannabbi abataano naddamu najjamu 2 nabbi Ibrahimu alayhi salam ne nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ate mu abo 2 era naddamu najjamu omu ne nabi Muhammad bagenda basukkuluma obuzito. Atandikidde emitwalo 14 tunajjako 2 mu 5 eyo ranka ndala. Naddamu najjako 5 nayo ranka ndala. Naddamu najjako 2 eyo nayo n'erinnya. Kati najjajjamu ogu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye kyannaku omuvubuka okuba nga tosobola kuyimirira awo neyogera bannabbi 2 mu 5 nga tosiriseemu kiba kyannaku ng'ate layinaku ez'emipiira agikusomera nga tasiriseemu ate nga si tiimu emu n'amannya nga tegava mu nsi emu. Mulimu Abarussia, mulimu Abachina, abava Cape Verde nga balina amannya amazibuzibu naye akusomera layinaapu eyo n'abali ku bench ne kooki w'amakoona ne kooki wa fitness n'ava mu Barcelona n'agenda mu Man U n'avayo n'agenda mu Arsenal. Naye amannya ga bannabbi 2 mu 5 agatakyuka kubanga ezo layinaapu olugira nga bagula omuzannyo omulala nga luli bamujja obateekawo muki omupya. Ate ekyewuunya amannya ga bannabbi 2 mu 5 abasinga bakwano bo nokula ono Idirisa oli Swahili ono Haruna ono Musa si mazibu. Haruna ne Musa mazibu ago Idirisa Elias kiki obuzibu buliridda wa butafaayo. Obuzibu buli mu butafaayo. Kizibu genda weegezeemu sijja kuyimiriza ogenda weegezeemu ofuna akafo weyimuka oyogere bannabbi 2 mbameka mu 5. Formula ey'okukwata bannabbi abo 2 mu 5 nyangu. Esooka okwate famire okwata nyumba kati nga Haruna ne Musa abo 2 kubanga Haruna alayhi salam muganda wa nabi Musa alayhi salam inumanya nti baluganda. Okwate nabbi Dawud alayhi salam ni mutabani we gwazaala Sulaiman alayhi salam abo si 2. So okwate nyumba nabbi Zakariya alayhi salam yazaala nabbi Yahya alayhi salam abo si 6. So okwate mu nyumba 2. Kanate ennyumba ekyasinze okuvaamu abangi ye nabbi Ibrahim alayhi salam. Bw'omala okukwata ennyumba ya nabbi Ibrahim alayhi salam bannabbi bo bamaze kubanga nabbi Ibrahim alayhi salam yalina mutabani wa muganda we gwetanga Luutu ng'abeera naye. Nabbi Luutu alayhi salam yawangaliranga wa nabbi Ibrahim ng'amusomako irimu nga talinafuuka nabbi. Kati nabbi Ibrahim oluvannyuma n'azaala Ismaila abo 3. N'addamu n'azaala Ishaqa abo 4. Ishaqa n'azaala Yaqubu abo 5. Yaqubu n'azaala Yusufu abo si 6. Kati 6 bw'ogatta ne guli 6 nga tosisetudde. Bw'omala okukwata ennyumba oba zi family ng'oluvannyuma otandika okukwata kinoomu mpola paka ogenda nga obamalayo. Naye nga kyannaku okubanga myete gifumbekeddemu abazannyi b'emipiira nga ba Ambiya alayhimu ssalaamu 2 mu 5 toyinza kuboogera nga totakudde mutwe.
wabula ate nze ebyange byewuunyisa nze ate abavubuka abakwata ennyo ebyemipiira mbaagala ngaakwata nnyo ebyemipiira era ng'asobola okusunsula masala ng'oze waba mumanyi wa irimu tugenda muwa bwa mufuti naye nga ga mipiira. Kiki ekibanjagaza? Obwongo bwe aba bumanyiziza okukwata era bwajja mu ddalasa byonna byeyogera bikwatirawo okusinga oli atakutte bya mipiira n'ebya irimu tabikutte, obwongo bwebafu. Ni bwajja mu ddalasa n'obyogera ate nga amanya ge tobogerera obubi n'omubuuza bwoti nga tajjukirako n'eri. Naye oli olw'okuba obwongo yabufuula nti butokota abufunira butunuzi bwati nikosulawo kateeka mu kabada kubanga era okukwata ebyemipiira tulowooza nti abikolako nnyo revision awuliza rediyo ne zi TV kwabeera bwati kati obwongo ne bumanyiira nze atakutte wadde ekintu kyonna ate waakiri ntwala akwata ebyemipiira baba ayiseeko mu ddalasa aganyirwa kati agamanyizo famire zenjogedde yagamba zo ziteeka mu kabada niwomusanga wabweru wali nozimubuuza bazimanyi kubanga obwongo bwaffe Allah yabukola kyobumanyiiza bubeera dormant baasi bwogera ebigambawo nga bikugasa nga kisobola bikwata bwebufuula nti buli bize bubeera bize buli akakusala mu maaso kayingira. Kakati Allah yatonda buli kimu n'agenda nga kisukkulumya nga bwolaye bannabbi abo n'abanadamu n'abasukkulumya. Bwezi yakwata Quran abeera nga nze atakwata nedda, alina irimu abeera nga nze atalina irimu nedda. N'atakunwa ku ekyo n'essaawa zisukkuluma, essaawa ezikola olunaku mu 24 hours. Edduwa ly'osoma ku ssaawa omwenda ogw'ekiro eyinza okufaanagana ne gy'osomye ku munaana ogw'emisana. Kali akaseera kasukkuluma ku kano, essaawa ziri zisukkuluma. N'asukkulumya ennaku ku zinnaazo. Olunaku olw'ejjuma terufaanagana nnaku ndala, olunaku lwa Arafa terufaanagana nnaku ndala. N'asukkulumya ebiro ku biro ebirala nga Laylatul Qadr. Lwaki twogera bino? Tulina we tulaga era wa nsonga. N'asukkulumya emyezi, twatandise ku bannabbi tebenkana basukkuluma, ne tugenda mufe abaana Adamu tetwenkana tusukkuluma, essaawa tezenkana, ennaku ezikola wiiki tezenkana, n'emyezi tegyenkana. Omwezi ogwa Ramadan gufaanagana n'emyezi egisigadde, omwezi ogwa Hijja gufaanagana n'emyezi egisigadde. Kakati mu myezi gye yasukkulumya mulimu emyezi egy'emizizo 4 gy'atugamba mu Quran nti minha arba'atun hurumu inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, mazima ddala omuwendo gw'omyezi maaso ga Allah 12 shahara giri 12. Naye mu 12 ebyo mulimu arba'atun hurumu, 4 egy'emizizo. Dhalika ad-diinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tekabatandanga ne mukuliramu amazambi. Mu myezi egy'emizizo gye yasukkulumya ye Rajabu, leero olubadde lumu twamuyingidde ezambi ly'okulira mu mwezi ogwa Rajabu liba tayimuzitu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tekabatandanga ne mweryazaamanya. Okweryazaamanya kwe kulwa okulyazaamanya omwoyo gw'omwana Adamu ne yeryazaamanya omwoyo gwe kyekirwa kwe kukola Allah kyeyamugaana. Oba olyazaamanya omwoyo gwe okukola haramu oba okuleka kyeyakulagira ng'essala n'ogireka, oba olyazaamanya omwoyo gwe. Minha arba'atun hurum, mu mwaka mulimu emyezi 4 egy'emizizo Allah gye yatongoza nga gyankizo, kyokka Ramanzaani taliiko, kubanga ate Ramanzaani atali mu kiraasi yiye, tali mu gino 4. Ye Rajab gwe tulimu gwa 7
netugenda ku dhul qaada gujja kuba 11 dhul hajj gwego 12 omubeera emikolo gya hijja ne muharram obusooka gyemyezi ena egyo gya mizizo ezambi eyokulira mu myezi egyo bali tripolinga ofuna tayimuzi 3 oba tayimuzi 5 Allah yamanyi teribeeranga myezi gisigadde. Lwaki Ramanzaani tamuleese wano ate Ramanzaani kirasi nnene omwezi ogusinga ebbeeyi mu myezi gyonna mu mwaka ye Ramadaan gwo gwasukka okusukkumizibwa ku myezi egisigadde. Shahru Ramadaan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mu myezi 12 egikola omwaka: Muharram, Safar, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jumada al-Awwal, Jumada al-Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhul Qa'da, Dhul Hajj. Emyezi 12 egyo omwezi ogwa Ramadan guli mu klasi yagwo gwegusinga gyonna ebbeeyi, era gwe mwezi gwokka ogwogerwako erinnya lyagwo mu Qur'an nti shahru Ramadan, omwezi ogwa Ramadan. Egisigadde gyonna teyayogera mannya mu Qur'an al-Karim. Lwaki guno gwa Ramadan gwasukka obuzito? Kiki ekiguzitoya? Ibada ezirimu okuva nga 1 mpaka nga 29 oba 3 ziba ibada. Gwo teguyimiriza, tegulina break. Ennaku zaabwo zonna 30 oba 29 okusinziira mu mwezi gw'omwaka ogubadde ku mmeka zijjudde ibada. Tetulinayo mwezi mulala gwonna mu mwaka nga gujjudde ibada ng'ogwo. Okusiba kulinga marathon, bwe tusimbula asigala talaama, tuba tusimbudde, temuli break, temuli off, temuli kaki, mpaka ekyo ekigufuula okuba nti ze zimu ku nsonga eziguzitoya. Bwonna mu bulamba bwagwo kusiiba talawuya, kusiiba talawuya, kusoma Qur'an, kusiibulukuka, kulya ddaaku. Ekyokubiri ekiguzitoya mumakira Qur'an, shahru Ramadaan alladhi unzila fihi al-Qur'an, omwezi gwa Ramadaan ogwo ogwassibwamu Qur'an. Qur'an al-Karim terina weetuuka n'etafuulawo wabbeeyi, era bw'ejja mu bulamu bw'omwana Adamu naye afuuka wabbeeyi. Qur'an al-Karim terina ne bweyitawo buyisi bweti ereka esituddewo, Allah asitulawo ekitiibwa kyawo. N'omwezi muyakkira tewaliyo mwezi guyinza kuguvuganya mu bbeeyi, gwe mwezi ogwa Ramadaan. Era munda mu gwo muli n'ekiro muyakkira, era nakyo tekyenkanika. Laylatul Qadr, ekiro kya Laylatul Qadr Qur'an muyakkira, era nakyo kyekisinga ebiro byonna mu nsi yonna. Ensi ne bweriragawa ekyo ekiro teyali agenda kisinga bbeeyi. Lwaki? Mumakira Qur'an. Era kyobola abamanyi batuyigiriza nti Qur'an bw'ejja mu bulamu bw'omwana Adamu naye afuuka wabbeeyi. Naye nno temala gajja, erina do's ne don'ts nnyingi ezitasoboka ate nnyo mu bulamu bwaffe. Ogenda okulaba nga don'ts nnyingi ogati ebyo naabisobola don'ts, ne do's nazo nnyingi ogati kubanga yakusoma buli kanaku kabuli yekuyimiriza, ebyo ani abisobola? Buli kanaku ku ssaawa za 24 ebiro gigirako essaawa egi. Ate oyo nga baga nti oyo junior, kubanga ba senior batandikira mu ssaawa 3 mu buli kanaku zaawa Qur'an. Buli kanaku 3 hours azijja ku 24 hours nga za Qur'an yokka, tannasoma hadith, tannasoma fiqh. Ezo edduuzi zaayo buli kanaku olina okumukyalira, oba si kyo ng'enzika. Ogenda okusoma mu booti aya nga tezirabika, kusoma aya tusobola kugimalayo.
asoma aya zifaanagana otandikira mu ssula ndala omalira mu ndala olwegenze Quran al-Karim tejja mu bulamu bwa mwanadamu n'asigala nga ali kiipu tekinnalabikako naye bwejja mu maaso bwejja mu bulamu bwa mwanadamu alina okukkiriza amateeka gaayo ya ntondo yeeyagala nnyo teyeguya olina kukola byange onsigazi bwonzanyirako nze ngenzi kubanga yo ne butagisoma yo weeri kuba tekwetaaga naye ate gwe ogyetaaga okufuna ejjana bwoba ogisomye oba togisomye yenda etambule tena kigamu naye gwe ate ogyetaaga obulamu bwo obwa wano n'obulamu bwe tugendamu kati omwezi ogwa Ramadan gwe gusinga ebbeeyi mu myezi gyonna egikola omwaka omwezi oguddako gwe omwezi ogwa Dhul Hajj omwezi ogukolebwamu mikolo egya hijja lwakuba gwe guzitooko kitundu nnaku 10 ezisooka walfajir walayalin ashir ebire 10 ebisooka ku mwezi ogwa Dhul Hajj Allah abirayira olw'enkizo gye birina olw'okuba nti bufumbekeddemu emikolo egya hijja kati nga yawumu arafa olunaku olw'omwenda aba bagenzi mu mikolo gya hijja tusaba Allah atwale ffenna mu hijja baba mu lusenyi olutukuvu nga bakola mikolo egya hijja n'abatagenze ne babeegattako mu kusiiba olunaku olw'ekkumi abagenzi okukola emikolo gya hijja baba mu kusala bisolo n'okujjuza emikolo abatagenze nabo ne babeegattako mu kusala ebisolo n'okusala salaatul Eid kubanga bahajji tebasiiba yawumu arafa ate tebalina idi bwobanga ogenze e Makka totubuuzanga idi yaddi toyinza nakumanya nti enkya idi ku mikolo gy'oba oyina okukola nga gikuteeze mu maaso awo ate nga gyonna gizitowa enti yogenda zisaza mibalo ngowooza nti ate idi eriwa abagenzi okukola hijja tebasiiba yawumu arafa tebalina idi abasiiba yawumu arafa bebatagenze kukola mikolo era bebalina ne idi lwaki bali tebasiiba yawumu arafa emikolo giba mingi ensi eyokya yeetaaga okunywa naddala okunywa afune amaanyi agakola emikolo ate nasiibye asibulukuke talina idi lwaki mu kaseera ako tusalira salaatul Eid aba mu katuubagiro ka mikolo kubanga olunaku lwa idi Allah luyita yawmul hajjil akbar olunaku lwa hijja olunene tewali lunaku lwenaliikirira mu hijja ng'olwo kubanga luliko emikolo mingi otegerera omunafuna bulijja akugamba nti w'amaanyi omutegerera kukola olunaku buli omu atamwa nayagala otandika okuvuma bakama baabwe naye nga bambi safaari muyiseemu musuze mu ddongo ennaku 2 temunaaba temukyusa ngoye temusulangako mu nnyumba yisi 3 temusulangako mu nnyumba musula mu ddungu abakyala abo tolaba nti baba nalulungi ku lunaku olwo tusala ebisolo otegere omukyala omulungi kubanga meekapa aba yaggwako dda asula mu ddungu ng'akalaakalanye yenna anti otuyana n'osula nazo enkya ne kujjako empya esanka enkadde nazo n'ozisula nazo naye luli ne kujjako endala nesanka ate ezenkadde za nnaku meka 2 n'olyoka olaba embaga kakati omwezi ogwa Dhul Hajj gwe guddako nga guzitowa okugudira omwezi ogwa Ramadan ne kuddako emyezi 4 emyezi egy'emizizo Allah tuganye yagisukkumya kuginnaajo agamba nti minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum minha arba'atun hurum mulimu emyezi 4 dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum atuganye jalla jalaaluhu okukoleramu amazambi omwezi guno ogwa Rajab n'omwezi ogwa Dhul Qada Dhul Hajj
ne Muharram. Emyezi egyo gya mizizo. Emizizo kiki? Emizizo bibeera bintu nga biri halaali naye nga waliwo akaseera bwe mutuuka nga biri haramu. Hurumu ne haramu biri bibiri. Tulina hurumu ne haramu. Haramu bye bintu ebyaziyizibwa olubeerera, oba olazeewa, oba oli mu kafo ki, oba oli mu kiseera ki. Kale ate hurumu byo biba biziyizibwa okusinziira akafo bw'oli oba ekiseera, ate walla biba halaali. Bwe tuba tusaala tugamba nti Allahu akbar, takbiira ey'emiki, ey'emizizo. Ku lwaki? Waliwo ebiri halaali byekujjako ng'okulya. Asobola nti Allahu akbar, okulya kufuuka haramu, kati ekyo tuyita omuzizo. Bw'onooga nti assalaamu alaikum wa rahmatullah, ng'okulya kufuuka halaali. Omuzizo ogutegedde? Eba mbeera nga bagiggaana mu kafo oba mu kaseera, bw'okavaamu nga bakukkiriza bayita omuzizo. Ate ebyaziyizibwa byo bisigala byaziyizibwa oba mu kaseera ki oba mu kifo ki. Omwenge gusigala guli haramu, oba olazeewo oba olazeewo. Naye hurumu biba bigambibwa mu kafo oba mu kaseera, ng'ate mu kaseera akalala bikkirizibwa. Ebifo bingi ebirina emizizo. Masijidi erina emizizo. Totundiramu, tolangiramu. Masijidi terina emizizo gyayo. Tuleta mpapula z'amawulire masijidi kusomera omwo. Mpapula z'amawulire mulimu ebifaananyi ebitalabika bulungi, ebitagwanira, tebitukagana na mutindo gwa muzikiti. Mulimu stories ze bawandiika nga tezitukagana na mutindo gwa muzikiti. Genda osomera eri mu nnyumba zo, mu ofiisi yo, mu lujja, mu mmotoka yo. Emitingi z'embaga tuzigye mu mizikiti. Tuba tumenya emizizo gy'amasigiti, kubanga mitingi z'embaga oluusi tuteesezaamu ebintu nga tebitukagana na mutindo gwa muzikiti. Ng'okubuuza omuvubuka nti atuwe updates ez'omuyimbi yagambye atya. Olidi ebyo nga tuli masikiti tebitukagana na mutindo. Bwebanga ebadde meeting ya mbaga ng'ebigenda okuteesebwako bibiri mu Quran, amahare, abazadde bagambye batya, sheekhe kyagenda okuwoowa, ate otulo giteekamu kubanga era ne bimwogerako biri mu Quran al-Karim. Naye ebiseera ebisinga meeting z'embaga zitunudde ebbali nnyo, tezirina kakwate na masigiti. Tuziggyemu kubanga tuba tumenya emizizo. Kyenjagadde okusooka nakyo okujjukiza omwoyo gwange n'ogugwo, twayingidde emyezi egy'emizizo mu mwezi guno ogwa Rajab, nga kebazinye magalibi tugenze mu lunaku olwokubiri, kubanga jjukira nti ennaku zikyuka ku magalibi ez'Obusiraamu. Bw'olaba nga bazinye esswala ng'omanya tugenze mu lunaku olulala bwe twogerera kati lwa mukaaga, tumaze okuyingira Saturday. Bwe bazina magalibi tuba tugenze mu lunaku lulala, yenkyuka y'ennaku mu Busiraamu. Ate mu Bazungu zikyuka midnight. Tuba twabasoosedde okukola ki? Okukyusa. Era ng'olubeerera ffe tubasooka mu buli kimu. Ffe tukola ki? Ffe tubasooka. Kati bo bajja kyusa ate bakyalinze essaawa eziwerako bakyuse. Naye magalibi ekyusa olunaku. Kasita baziina tuba tumaze okugenda mu lunaku olupya. Tusigala nti ku Lwokutaano ekiro bw'ogenda mu Bawarabu bonaabona bakuba appointments ezitawaanya. Ayinza okugamba tusinkane ku Lwokutaano ekiro, bw'ojja kiro kya Lwamukaaga. Bw'ogenda essaawa zino appointment bayadde ya ggulo. Ku Lwokutaano ekiro aba ategeeza ku Lwokuna nga luzibye. Ekyo kye bayita Olwokutaano lwaki? Ekiro ky'Olwokutaano kiri awo. Bw'oba tonnaba kubiyiga appointments zonna ozisuula. Bagamba lunaku lulala ate ojja lulala. Aga nti nakulinze tewalabiseeko. Tinazzeewo awo nti saakulabyeko, ogenda omugamba olunaku lwazze naga nti atiraba. Olusi lwebyo. Sinagamba nti Laylatu Sabbuti, ekiro ky'Olwomukaaga, naga ekiro kya Lwakuta. Kati bw'ogenda owangala nabo
notandika okuba nti obitegeera. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. abuuza nabbi Ibrahim ne nabbi Adam ani yasooka okuzimba Kaaba? Kaaba ezimbibwa nabbi Ibrahim alayhi salam nga Allah watulaga kana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i as-sujud. Mukaseera we nagambira nabbi Ibrahim nimulagirira ekifo njagala ennyumba yange, nimulagirira ekifo wenjagala ennyumba yange Kaaba ezimbibwe, sagala bantu kungattako. alla tushrik bi shay'a, bintu bya shiriki sibyagala. Kati nabbi Adamu alayhi salam alitali mulayini ya kuzimba Kaaba. Nabbi Ibrahimu alayhi salam ate n'oluvannyuma nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabbi Adamu taliiko. Naam. abuuza obusiraamu bwamala butya abasawo abakyala okujjanjaba abasiraamu abasajja n'abasawo abasajja okujjanjaba abakyala abasiraamu? Ekyo kikolebwa lwanakola ntya naye nga tekyandibadde bwe kityo naye olw'okuba nti tulina ebbula y'abasawo. Darurat olwanakola ntya yaleeta ekyo naye nga tekyandibadde ekirungi. Bwe kiba nga waliwo ebbula ly'abasawo tekiri haramu okubanga naye obanga ofunye omukisa nga waliwo omusawo omwami saba tibanne mbadde nsaba musawo omwami yabankulako kujja nga bagaye nti owali n'omukyala naye asabe nti mbadde nsaba mukyala yabankulako okujjako nga bagaye nti owali oba nti wali mukugu okusinza ku bulwadde. Naye ate osanga bamu nga emikisa bwegiri naga nti nsaagala omwami akaye n'omukyala yabamukola. Twagenda mu restaurant emu nga tuli bamasheekhe, niwajja omuvubuka tusaaviire, sheekhe namugaa nti tewali baana babuwala balabika bulungi oyinza tuwa mmere era buzze. Namugoba akavubuka ne kagenda ne kayita obuwala ne bujja. Ne mubuuza nti lwaki ate ogobyo? Naga nti emmere ewooma ng'oli yagituwadde. Era nantegeeza nti ye bw'aba atudde muba mu baasi amala kunoonya wali mukyala namuna gatuula naye nga sheekhe. Ebyo byonna tebyali tebinaakuneewuunyisa naye kyanneewuunyisa nga kiki sheekhe musomi wa nyirimi nga ye bwatu bwabibala. Kati ekyabasawo tekiri haramu kubanga tetulina, naye bw'ogenda mu nsi ezimaze okubuuka mu kuteekateeka obulungi, abakyala bakolebwako bakyala, abaami bakolebwako baami, abakyala bazalisa bakyala bannaabwe babalongoosa, abaami afunye obuzibu bagala kulongoosebwa abaami banne bamulongoosa, empiso abaami ku baami. Era kyekisinga obulungi n'okukuuma ensa obutaweebuuka. Naam. Jasoma bibiri. abuuza omwami singa bamusiba mu kkomera ebbanga ddene emyaka 15 omukyala wakati wakaabula atya kikirizibwa okumwogereza olw'okufumbira omusajja omulala? Ekyokubiri, akalandi kalabulwa atya busiraamu okakozesa? Tusaba Allah tabaaraka wa tukingiriza embeera ezo kubanga oluusi teziba mu puroguramu zo nga tozisuubira newajjawo embeera ebintu ne bifuuka bwe bityo. Tusaba Allah tukingirize. Ne bannaffe abali mu makomera abaterewo embeera y'okuba nti bavaayo kubanga alina obusobozi ku ekyo. Omukyala ali mu mbeera ezifaanagana bwe zityo, obusiraamu tebumusiba. Bw'aba asobola okuguma tewali buzibu. Bw'aga nti akooye akkirizibwa okweyambula obufumbo bwo ne bukomaawo neyeeyongerayo, naye kitakkirizibwa kwe kumwogereza kubanga oyo mukyala mufumbo. Omukyala omufumbo kiri haramu okumwogereza. Omukyala omufumbo kiri haramu okunyumya naye
bigambo by'omukwano kubanga si wuwo wadde nti musaaga busaazi era okusaaga naye ofuna omusango okusaaga naye nga mwegambisa ebigambo nga bamu nti alabika bulungi alina figa oyo omukyala aliko baawe era singa bba akusanga omugamba ebigambo ebyanyiiga anyiiga era naawe nga wasanze owuwo ngoba bigambo ebyo naawe onyiige katulaki obigamba bakyala babanna bannaffe balina ebifo gye bakolera nga mutula n'abakyala bafumbo tozanyiranga kumuka omusajja muveeko leka kumuyisa mu maaso leka kutyoboola musajja oyo kitiibwa ki olwokuba nti bw'olina access ku mukyala ono otula nnyo naye mu offisi ate kati yafuukanga wuwo nedda ssebo tomuzanyirako ebigambo byetukukkiriza omugamba ebyabagatta nga gyemirimu fayiro bwezi teziririddawo risiti bwezi teziririddawo mpa ku sitampu mpa ku stapling machine ebibagatta mu mirimu agaboozi agasigadde haraamu obulamu bwo bwonna weegenderezanga nnyo omukyala ayina bba omwenyamunya ki naye genda ofune obwo bw'omenya naye ozze mu maaso ge olina ensonga ekuleese gyogere egwe vaawo mwagaza ki nga bw'okimanyi nti naawe singa osanga owo nga bamukoze byonyiiga onakuwala owulira nga towera ne banno nabo bati bwe bali bakyala baabwe babeeko bw'oba oyagala emirembe mu duniya mutugezanga n'ozanyira ku mukyala w'abenti kubanga oli gweoba ozanyirako omusajja watte oba tomubaze mu magezi n'omukkakkanya ekitiibwa kye omukyala omufumbo tasaagirwako nakunyumya naye emboozi za mu buliri za mukwano mba tubale tusaagamu emirimu gitambule bwe oyagala gwononyumya naye yeetanga mukyala wokole naye awo musaagenge emirimu gitambule naye omusajja muveeko bwe tugamba nno ow'omusajja tekitegeeza nti atalina nti ate kyali yeekutadde ate oyo ye mubi ennyo oyo ye tolina kugeza nako ku lwaki ye shaitaani ekulaga nti ono mukabwereere talina buzibu oyo ye mubi nnyo teweesembereza kubanga oli nk'omusajja oluusi atyamu jatabula ebintu by'omusajja niyo naatyaki oyo ye togeza nako era min khawarimi lmurua kekamu ku bubonero obulaga empisa embi obukendeevu bw'eddiini omwami okuddangaawo ku mirimu gye tukolera esooka environment tujja kusula gikyusa tukola tulina abakyala oluusi mukazi watuli asumagidde n'amukubako eggambo osuza okukola ki kati ekyo ekibuuzo kirina amakulu mawanvu genda kigambe owuwo lwaki okigambe muomusajja bafunamu okusumagira ku mulimu ku ntebe ye aba ku kompyuta ye n'asumagiramu bwati nekamutanda ne bamulaba bamubuuza byeyadde akola ekiro n'ateba ate naye nabamukago n'alyoka abaddamu agagambo nsula na bulaza bwange n'akala amaaso ezo emboozi teziva mu bantu basala sala ttaano mu jamaa tulina okuzewalira ddala ezo emboozi teziva mu bantu batula mu darusi ababula okutegera eddiini yaffe nga tusaba allah atuwe ejjana omukyala omufumbo tayogerezebwa tyolwokuba bba ali mukomera kubanga oba omubba mu bufumbo oba omusigula era ali min almuharramat almuakkata abantu abakyala bali haramu okwogereza naye nga bakaseera ye mukyala omufumbo tayogerezebwa al haramu bwokikola eryo zambi ddene okujjako olifuna amawulire nti obufumbo bwaggwawo ayinza okuba nga yeyambula omwami awo okkirizibwa omwogereza naye wootegeerera nti omukyala mufumbo tokkirizibwa kumwogereza n'omukyala yenyi takkirizibwa kukweka akimanyi omwami ali mukomera naye bakyalina obufumbo ataguddewo new chapter
atandise okukola puroguramu empya n'abaami abalala. Kiri haramu. Oli mukyala mufumbo, omukyala akkirizibwa okugumiikiriza oba si kyo neeyambulula naga nti omwami ajja kulayo nnyo mukomera bamweyambulule naaba nga atula idda bweggwako natandika okunoonya ku baami abalala aba naamutwala. Ensonga eyokubiri ey'akalaadi, akalaadi kaleke esomesa engalo, akalaadi kaleke esomesa engalo. Ensonga ereesa akalaadi eri egi nti omuwendo gumutabula. Ekyewuunyisa sente ezimutabula ne bakwata emitwalo 9 ne bagikuteera awo. Namu oyinza okugaa nti zinnene banka obuti. Lwaki emirundi 33 zitulema? Olaba ebulyaza amaanyi. Ekireesa akalaadi kiri eki kyomuwendo gumutabula. Sente nga tezikutabulangako. Osanga omusajja mukadde n'obwongo butanza butalagga. Naye toyinza kugaa nti sente zo ziryaza amaanyi. Aba ziraba ati eraga nti ziweze. Kati kalunsambulira ava ku ki? Bwe tuba tubala sente tuba attentive. Ate ebyazikaali ayagala asoma azikaali ng'ebirowoozo biri mu birala eri. Kati kwe mukolera akalaadi kano akalina emirundi 33 kati asika kasike bw'ati ebirowoozo biri eri. Ezo si abikaadi, ezo si abikaadi. Nga bw'obala emitwalo 9 nga tetoluuse namu tezikutabudde ku lwaki? Oziwa ttayini. Era nazo singa ozibala oli bwoti eri bwoti toyinza zikola ki? Zitereeza. Akalaadi ensonga yaako ekaleesa miwendo. Naye ekiro ky'okusabula emiwendo mutateekayo birowoozo. Abikaadi zonna z'osoma mutaddeyo birowoozo tezirina makulu ng'oziweerezaamu ezo nga dibe nga lye. Akalaadi kaleke esomesa engalo ebyokukoza nti emiwendo gintabula, sooka owe abikaadi obudde. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bwe giba gikutabudde si zambi, oba tegiweza 33 oba giyiseemu si zambi. Tolina woofiirwa wadde okusaba. Allah ajja kukuweera ku nniya kyadde ayagala 33 naye akoze 31 kamuwa 33 ate ayagala 33 akoze 38 tewali buzibu. Si zambi nti kati koyisaamu bumu teringa sola nti esola eyayisha yalakanya bw'osala 5 zambi. Akalaadi tukaveeko kijjana tusobozesa okuba nti bwe tuba tusoma adhikaari tuvaamu ebirowoozo. Bwe gy'otunira ennyo abantu bakwata obulaadi mu kaseera kaba katambula bwe kati n'obuuza ye mu kaseera asoma adhikaari naye nga munyumya enoko keetooloola. Mulaba mupiira batudde balaba mipiira adhikaari akalaadi kakola ki? Ezo si adhikaari. Adhikaari abuuza abadde b'oteekateeka za kuwasa naye abo ababiri bombi abadde baserekedde n'emisa bonna bamukubi obeera ekyaye akola atya? Ekyokubiri tebamulonde okuva okusima omwezi gwa Rajabu gwonna kya sunna oba si kya sunna? Kakati teweekyawa olw'ensonga nti abantu abo bombiriri bwebadde olinamu essuubi Allah yabakusinkanya. Allah ayinza okuba nga alina kyeyalabye nga bayinza okubasiba mugaso gy'olaga mu maaso mu future n'abakuggyako, kubanga ye Allah amanyi ebijja okuba mu myaka 10 mu bulamu bwo bwe tubimanyi. Allah aleeta abantu mu bulamu bwo lwa nsonga n'abajjawo n'abazzaayo lwa nsonga ye z'amanyi. Musaba aleete balala teweekyawa era tolina musango gwakoze. Alina ensonga ze lwaki yabajjeewo nabatwala gwezo tojja kumanya. Bulabi bya ku maaso kuno mukyala badde mulungi mwagala nnyo omutima gwange alina ensonga lwaki amugjeewo. Musabe busabi akuleetera omulala omutuufu kubanga naawe yabaleeta ate tebannaba kumugwako abaana ab'obuwala Allah ajja kuleeta abalala. Ekyo tukiteekako na birowoozo kiveeko. Togaa nti kati nsobeddwa neetamiddwa tolina kiweetamwamu.
Allah ajja kuleeta abasinga naabo obulungi. Omwezi ogwa Rajab tetugusiiba gwonna. Omwezi ogwa Rajab ennaku ezisiibwamu era zeezo eza bulijjo, Monday, Thursday, ayagadde n'osiba ennaku enjeru, Ayyamul Bayt, ayagadde n'osiba Siyam Nabiyullahi Daawuda alayhi salaam, kaana yasuumu yawman wa yaftiru yawman, yasibanga olunaku enkya n'alya, n'asiba oluddako n'alya oluddako. Ezo ze ibaada ez'okusiiba ezirimu. Nyo gaa nti tusibe omwezi gwa Rajabu mulamba tekikkirizibwa. Bal kikyamu nnyo okusiiba omwezi omulamba nga ne mu maaso awo tugenda mu kusiiba, kubanga otuuka onafuye, si kirungi era tekikubirizibwa. Ogenda kunafuwa. Twetaaga tugenda otuuka mu mwezi ogwa Ramadan ng'amaanyi we gali bulungi agagenda okusiiba. Allahu a'lam. Nina mwannyinaze bambi afumbirwa amajini egamusumbuwa egava ne ssente ze, akiseeka tukoze tutya okumuyamba mu mubiri. Ekyokubiri agamba ye musawo w'amannyo naye agenda ku Caravan eserekeddwa abakole alamuwa atya? Caravan kiki? Medical camp. Ebitonde eby'amajiini, mashayatini agatawanya abantu, tusaba Allah tabaraka abitukungize ne famire zaffe. Bwe bibaddewo muganda ffe atwalibwe bamasheekha abamanyi okujjanjaba ebirwadde ebyo bamujjanjabe. Naye bitera okutawanyiza ddala akabanga tekawanvu oluusi, naye agumiikirize ajjanjabwe mpola mpola. Mwannyinaffe oyo tumutwale mu bamasheekhe abatuufu, kubanga bamasheekhe bajjanjaba ne rukuya nga bafu be bangi era baasaanikira abatuufu. Otegendereza ate ogwa kuba kiriku 90% kye baliko si kituufu. Nga tonnaba kufuna sheekhe ogenda kukozesa mu nsonga ezo weebuuze bamasheekhe abakugu bakulagirira abantu abatuufu we bali. Eba si kyo ojjagwa ku bantu nga bafu. Enko batuma endiga, enkoko enseggwanga ennene, enkoko eya lujumba n'ebintu ebitasoboka nga olwala lwaggoonya. Ate onatuleeta nga olisazeeko nga lunamu n'obuuza nti mu bantu ani ayinza okukwata ggoonya n'agijjako olwala nga nnamu? Oyita wa? Subhanallah. Era akwogera shaitaani wetu bwekule kulemesa omwana Adamu, mugamba gantu kazibu. Kakati aba alina okuba nga atwalibwa mu bamasheekhe abakugu we bali, abatonotono abakyali ku nzijanjaba entuufu. Ekisookera ddala tebasaba ssente, naye olutuuka olinawo enkaaga awo ng'omanya mugenze ku muntu mukyamu. Kati enkaaga kiki? Nkaaga yaki? Olidde? Ekyokubiri, ezo endwadde zijja nga bigezo. Mwannyinaffe alina okugumiikiriza. Ssente si kyekikulu, naye zijja nga bigezo. Mwannyinaffe alina okugumiikiriza ekigezo ekyo. So nga ate rukuya nga tunnagenda mu bamasheekhe kusomera rukuya esinga obulungi gye weesomedde. Tewaliyo rukuya ya bbeeyi nnungi nga gwe gye weesomedde. Yesinga obulungi. Kubanga bw'ogenda wa sheekhe n'akusomera ate nkya ate luli. Rukuya just etambulira mu dduwa za bifo gyeweta rukuya. Agendako emmanju n'asoma eyingira, avuddeyo n'asoma evuddeyo, agenda kwebaka n'asoma edduwa, azokuse n'asoma edduwa. Ye rukuya kibeeta hisnul muslim, olukomero lw'omusiraamu lwesibako nga sheitaani bwe zijja tesobola kubuuka lukomero olwo kumutuukako. Ze dduwa z'omu bifo. Ye rukuya esinga okuba ennungi. Era talabu rukuya yunaafi kamalul iman. Okusaba bakusomere rukuya kabonero akalaga nti tulina kukkiriza. Yunaafi kamalul iman. Sheekhe yakusomera rukuya
kabonero kabi nnyo. Lwaki? Kaba kategeeza nti nze eddwa y'okwebaka kuzuukuka mbyerabira kati mwe babisuula mu lusomere. Eddwa simanyi kugenda mu manju, simanyi kuvaayo, mbyerabira. Kati ate oyo imaani etandikirawa? Ng'eddwa zonna ezimu bifo azeerabira, saazikwata, sizimanyi. Kati rukuya nebange esingako bulungi gwe liwesomedde era tevuganyizibwa. Wallahu alam. abuuza evubuka atadde njagala kuwasa muwala naye bazadde be baagaanye zimuuse kusooka ate omukyala ye akyamneekyata namuwadde amagezi afumbirwe amalaamu beeyokuwase. Ekyo tekikkirizibwa. Abazadde bakuganye nga balina ensonga zaabwe. Abazadde tebayinza kukugaana nga tebalina nki nsonga ziwandibadde obuuza zokka. Ensonga ng'eyo webezze ofubanga kumanya nti lwaki abazadde bano baŋŋaanye okumpa omwana omuwala oyo. Kyekyokka ekikulu, ebirala byonna tebina makulu. Bw'ozimanya ozitereeze kwanaddako mulimi nabwo era kukola ki? Kugaana. Ekyokuba nti gwe ne munno mukwataganye era tewali na kigambo kirala era kirungi si kibi. Naye nga bulaba nti ennyumba bweba ezimbirwa buli stage mutuuka waliwo ebyo birina okuleeta ate nga bibigendawo. Time etuuka nga yakusereka ng'oga nti sijja kusereka. Mujja kukwatagana ne munno time etuuka ey'abazadde nga nabo mulina okufunawo tiiki. Bwebulawo temujja kugenda mu maaso. Nawulidde? Ate osanga abantu bakwataganye ne bagenda ne bazadde naye ne biyitamu ne bagenda mu results ez'omusaayi ate ezo ne zibagoba. Buli omutuuka mulina okufuna tiiki emulyoka mugenda ku stage ekola ki? Eddako. Byonna ebibadde biwedde niyo omusaayi gulemeddeyo. Muddayo kugenda mu maaso era buli omu aweta buwesi. Obufumbo si bwa kusaaga, mujja mufuna tiiki buli stage emutuukako. Buli stage musobola okutambuzaako 90% ng'obulayo 10 ne bikomaawo. Lwako abaana b'obuwala buli kimu kiwedde, bamaze n'okulonda ennaku z'omwezi, bagenda okugira bati nga banoonya ani agenda okubasenga. Mikolo gya baganda nnyo. Kati mu famire mubamu omukyala ng'amanyi okukola ebyasenga bulungi, yaba akola ebyasenga ku mikolo. Mu famire ezisinga mubamu omukyala ng'abitegeera, oluusi nga sine yasenga ddala yennyini naye ng'abimanyi bulungi. Bagenda omulonda nga nti ate ku wiikendi eyo nfumbiza muwala wange, sinda kuvaawo. Kumbe bwafumbiza ate awasa era byagenda okuwasa gwalonyezaako senga. Ono omuwala gwagaba bamugabira ate mutabani waabwe tebamanyi bulijjo. Nga badde batambuza buli kimu tebakimanyako nti baluganda. Bagenda okubuuza ku Sande tulina embaga bbiri, waliwo mutabani waffe awasa ne muwala waffe aleeta omukodomi. Naye mukodomi yani? Bagenda okudda bati nga yooli. Emmere baagirya, ekyemisana kyolwo kyabalema. Nga buli kimu kibadde kimaze okuggwa, tenti bazisasudde, abayimbi babawaddeko ku ssente, divorce aleme kutuyiwa. Okukola bati nga ba Buganda. Amaziga gaali awo, amaziga. Kati ogamba nti nze mbadde nsimaganye ne munnange naye abazadde bagaanye, owonye kubanga wadde wakatambulako katono. Wakatambulako katono. Eto nakusaasaanya kiwanvu. Kati yali asaasanyiza kiwanvu nga 90% ewedde, abuzeyo ka 10% ne bakiyiwa kyonna. Naye okukiyiwa kyabazitowerera ng'omu balina mutwala bweru mu Europe, abeereyo Europe. Nga biganyi byali balimeredde naye bagamba nti kyemuba mukola nabadde akasente. Omwana omu bali basawo, bonna basoma busawo, omuwala n'omulenzi. Mujje gwagenda akola obusawo eyo. Ne bamutikka n'agenda mu bazungu abaatufuga. Bebeere wala. Ate bw'aba agenze eyo mumufunire mangu afumbire bawase. Ebirowoozo bikiwuke.
siteeka nti se olwolujja mu famire yaffe okutuma omwana omulamu tulina okusiima siteeka osobola okujja ne tutugaana era si zambi bakiwandiikawo nti bwojja tulina okusiima nedda sebe ojja kujja tugende nti okusinza ffe tulabye tetujja kukuwa khalas awo ng'ovaawo ogende walala so si kumugamba nti atuka afumbirweko ate aveeyo obwo obufumbo buba bufu okuba nti omukyala oba omwami awasa naye nga puroguramu ye owasaako omukyala ono amute kiri haramu egyo ta nikahul muta mugenda kuyingira mu bufumbo naye nga ba contract timuwasaako emyezi 3 mute kiri haramu awulidde mugamba otya nti akkiriza ofumbirwe naye bwona otuukayo oveeyo ogwo muzannyo n'oli omwami tagenda kufuna mirembe mukyala we gwawasizza kubanga ate obulowooza biri ku gweno omusiguze ye oli alowooza yawasa kumbe waliyo alimirire yeno ebbali oyo omukyala tasobola kufumba nalabako omukyala yali aveeyo embaale yafumbira ewantu n'avayo n'afumbira ewalala kyokka nge newalala gyali ate awuliziganya n'oli oli amuyita nti kumawo omufumbo ng'ate naye n'atuuka tayimu yali akuddayo mu bufumbo obukadde naye omwami namugamba nti olabye munno omulembeseza omukyala we yamuwa bulungi bw'ate olina omusekeetera mu mbeseji omusikayo luli yaliwo n'akulema n'omuta n'afuna abalala era omukyala nemugamba nti oli mukazi mubi nnyo okyanga basajja babiri ono gw'oli naye kati omulaga nti omwagala ate olina gwokuta naye mu mbeseji era okola puroguramu zakuddayo eri oli mubi nnyo oli azaamanya omwami ono mu maaso ga Allah ogenda musasula obufumbo kukulira ddala ebirowoozo era ekibonyabonya abaanadamu mu bufumbo butakula musajja mukyala ekifeetere waka obutaba mirembe awo butakula sirotuka mu bufumbo ate ng'okyabuukabuuka nebbali atalina puroguramu yakuwasa toyinza kufunamu mirembe tekyetagisa mukyala wo okukumanya nti olinayo omukyala gwokuguta naye tekyetagisa naye watakumanyi ye Allah ajjawo mirembe nakiteeka ebbali olaba bulabi waka bwotabawo mirembe kale sente tuzirina nyumba yaffe buli kimu buli atulaba atwesiimisa isi tulina mirembe waliwo akola ebigimalawo waba mukyala akukuta alina bumeseji bwadiritinga nankani tewetaaga nnyo okumanya nti lwaki omukyala ono akukuta ojja kulaba bulabi nga tewali miki mirembe wako Allah yakola embeera z'abafumba be bwe kubaako omu akiitinga kyasooka okubajjako gyemirembe gye nti mumpe eno kati muwangale military life osanga amaka nga balina buli kimu naye nga bamilitary enjogera empangali waka obulamu bwonni waka maje nogaa nti banna kukula nomanya nti Allah mpadde mayimuuno ono ganondeddeyo abaana abawala balagavu bangi naye mpadde maayi khalas ne maayi n'amanya nti ibula wange ono nti Allah gwakoze eki wadde abalala bajja basanga mu kkubo bagala kumpa emmoroka bagala kuntwala bweru awo si bandi ekyennyanja nno ssebo kukijja mu nnyanja omwo ekira kyakusaaga bibaamu bingi naye ogaa nti kwatamu kimu bibaamu biki bw'olaba abaana bobuwala nti bangi naye bagende nti wuyo omuwoowo olabe awoweka kati ate gwaleese Allah gwakuwadde ate omuzanyira amukujjika genti naye mu field onoonye olaba bangi tebagwayo oyisa kono oyita kono onalabise bulungi naye time etuuke nti kati jamwogu tukuwowe naye osula otunula osula olowooza n'omwana omwala alaba abasajja bangi ne basanga ne bamusuubiza eggulu n'ensi naye baba bakulimba nnyabo time etuuke nti mujje tugende ewa taata ojja kutegeera alindako ng'opakuse nnyo sooka olindemu topakuka ekikulu olina supiidi kyate wangamba onjagala jamu tugende taata wange akulabye nti nisipakuka ntyo
ng'olumanya badde omala bya mu bulago kitwale nga bwolaba ebyennyanja mu mazzi so mubibamu bingi naye okukwatamu ekimu nti kii kino kijikamu wallahu alam. Naam, omusawo omusawo akolagana n'abalokole bagenda mu caravan medical camps. Nsuubira tagenda mu ibaada, agenda mu bya medical byeyasoma, agenda ku mirimu gyeyasoma, okujjako ng'ekibuzo kirimu ebigendererwa ebirala. Naam, waalaikum salaam. Bayinza okuba bakulembeza medical camp. Nedda kitekikkirizibwa. Bagenda ne bakola medical camp ku kyalo ya bwereere naye nga omulamwa kusaasaanya daawa yaabwe era nga buli ajja omukolako ku bwereere baleka bamutaddemu bamusizeemu egiri ey'enzikiriza zaabwe. Noonya omulimu omulala oguleke, Allah jattuwa medical camp endala ey'obuvunaanyizibwa. Naam. Abuuza sheekhi abasiraamu abalina abakyala si basiraamu ekyo kibadde ku busiraamu naddala ng'omukyala yagala kusooka n'omusajja yagala kuta omukyala okuwembeera ensonga. Ekyo kisembayo. Kaakati abakyala abaami abalina abakyala si basiraamu n'abakyala balina abaami si baki. Ekyo kibajja mu busiraamu? Nedda, basigala basiraamu, tava musiraamu. Esooka kyolina okusooka okumanya nti taba mukyala we kubanga ani yabawoowa, taba muki. Kati ekibuzo ekiddako nti omuntu wava mu bwenzi ava avudde mu busiraamu, kubanga bwe kibakola omuntu akola ezambi eddene aba avudde mu busiraamu ng'ogyeko shiriki kubanga yo shiriki akujja mu busiraamu. Amazambi agasigadde aba akyali mu busiraamu. Waliwo omwalo guli eyo mu Kalangala ku bizinga bayitayo Kasekulo, twagendangayo okusomesa ku basiraamu baayo naye ng'ekyewuunyisa omukyala akola kaweefube okukuba amasimu abasomesa bave ku bukalu bagendeyo balinnya feri n'okusaamu ssente nga basi musiraamu naye nga mujjumbize nnyo mu ddaawa. Byamanya abasomesa banajja bagenda kusulawo bagenda kulyaki. Abantu bonna ku kyalo bafunye information ebatuuseeko nti erasajja eri nga wamaanyi mu kuweereza ddaawa naye ngaomwami we siki, era ng'omwami ajja ne muroka n'apaakinga n'atula mu muroka alinde mukazi waatule n'ejiribaabu amutwala eka ddalasa ewedde. Ekyakusaaga ekyo kirala bwe kityo bwe tubalisoma. Kati ekyokuba nti omukyala abantu babiri bali mu mbeera gye bayita bo obufumbo, si buli alina omukyala ewaka bwafumbo, si buli omu, kubanga waliwo ebintu byonna okuyitamu tugaye nti kati abafumbo. Oba tebinakujjula ne bemuzaala abaana 10 temuba baki bafumbo. Neziri enzikiriza endala z'olaba ng'ezitabifaako. Olubeerera mbanyumiza hano omuvuga bwe tukola naye yali nalaba nga amanyi nnyo ebyeddiini ya Kikristaayo naye mubuuza lumunanga yali asoma bwa faaza naye ne bamugobayo bagenda okukebera deeti gye bamuzaaliramu nga bakadde be bali tebannaba kubagatta mpeeta naga nti omwana wa kibi talina kusoma bwa faaza ne bamugoba. Bagenda okukebera deeti nga obufumbo babutukuliza babeere ab'empeta omwana ono yali muzaale kyatyo tayinza kukulembera kanisa naye bagenda omugoba nga 70% agikavalinza abimanyi n'abivaako.
naye ng'olaba nga bba batali siriasi olufu abali siriasi. Kati obufumbo kirala n'okuba n'omukyala mu nnyumba nayo n'obubebe bubiri awo n'akamotoka nakyo kirala. Obusi bufumbo bwenzi niyo omuntu wayenda aba avudde mu busiraamu, aba musiraamu aba tabuvuddemu naye abeera mwonoonyi era bakola amazambi buli kanaku amanene. Buli wagenda eri oyo omukyala oba omwami oyo aba agwa mu mazambi ga bwenzi. Ye ansa ye y'ensonga niyo omuntu akola amazambi buli kanaku amanene emyaka n'emyaka agenda kutandika otyo geetikulako ng'ezambi erimu ery'obwenzi livuganya lusozi erimu bwe riti okola tawuba okulisumamu obujjowolo n'obuseeseese ofuke museeto tawuba ey'ezambi erimu bwe riti ery'obwenzi esaaga. Lwaki togumiikiriza n'ogenda ne bakuuba n'omukyala ne mubeera ba halaali okusinga okutwala omukyala nga si musiraamu. Ekyokuwoowa no kitwala bonna basiraamu si basiraamu. Ekyokuwoowa kigendamu n'atali n'omusiraamu nga naye temuli bawoowe. Ekyo kimu. Ekyokubiri waliwo ababeera nabo ne baluta dda ng'alina omukyala yali musiraamu n'aluta dda. Ebiseera ebisinga omukyala ono ng'ogenda okumuwasa olina omwetegereza n'omwetooloola n'eddiini ye kuliva okweri, kubanga era ebiseera ebisinga baluta dda ffe tubafuna nga ye Catherine n'omutoza shahada olw'okubulaba enna bulungi. Kati olwokuba nti aba akyalina laavu y'amaanyi ng'akola byoyagala sala hijaabu, kati atuuka eyo obufumbo bugenda butambula atandika obutakutya ekivamu ensola zo nga zikuteera ne hijaabu zo zirizaawo anti takyakutya. Kati n'eddiini yaffe engizeemu mwe nava nali manyi olina amakulu oyo tebamuta talina gy'alaga, kubanga naŋŋambye nti waliwo oluusi nga yali musiraamu n'amuwoowa n'aluta dda. Bw'oba wali oyagala basiraamu geregere mu ddalasa mwebali genda mu butimba awo, tolimulagira sala tolimulagira hijaabu, bali yagenda okuzikusa ku subuhi oba ku layiri gyebali. Naye ffe olwokuba tufa byute yiga nti nze ono omwana simuleka ago ngenda naye nti ate eddiini tebye tunaabiraba balikebera mu bitabo ku kiyama. Oyo lwaki tebamuta ab'eddiini? Kati bw'otandise omwami gw'owulira aga nti omukazi tasaala, omukazi tayambala busi bulungi, njawala kumuta, aba alimba. Yamusanga tabikola. Omukazi tasaala, omukazi tayambala bulungi, wera ogenda omuzza ebbali nti yansanga sisaala, ntandika okusaala nga bw'ayagala, nali nyambala byange nze ntandika okwambala nga bw'abyagala. Ono nga bw'abyagala omwami, so singa Allah wabikola ki? Kati ogenda mugamba kyo nvubuka asanze omwana omuwala ali mu adiweya nga kashiya ayambadde obuntu bwe amwegombye. Mvubuka atandika nti omukyala agambye nti nvubuka naleka aneegombye naye ndaba wa ddiini naye neefula ow'eddiini ng'osasula ng'otwala waka bwaddayo ku originize ze bamusangako tumuta, kubanga omusanga tayambala, omusanga tasaala, guno otulaga nti gweyagala. Wafa byute so si ddiini. Ab'eddiini baaliyo wabalekawo mbutisire tebalina byute, oyo tebamuta. Omukyala gwe tujja okugaa nti tumute yoyo gwe wasanga mu bulamu bwe nga kwambala bulungi wasala, singa bukya ku makya n'abivaako otumuteera. Nonabiiza ejjuuzibwa omukyala gw'osiramudde obusiramuzi noyagala omuto olw'eswala ng'ebiswala biyigidde ku gwe, ng'olaba ne bahafisa abazaalibwa mu busiraamu naze waka era lutalo gye yafumbirwa ng'ewaka ne wakitawe n'omuzikiti bweguli naye lutalo okusaala. Olwo butyono bw'osiramudde gwe kennyini zinamwangwira zitya mu bulamu bwe tazimanyidde, mpola tumuta. Esooka bw'onoomuta agenda nakuluta ddira ddala.
oyo abeerebwawo gwe wayingira mu layini eyo kati sigalayo bw'oba ovuga emmoloka ng'edduka oluusi tuyinza okulumba nejja evaako ku luguudo nennyayo kataka eri wansi katono bodda bwoti nogyekanga tomala gagijjayo bojja gikuba ekigo sooka ogirekeyo ogere ng'ogikulinga mpolampola paka wenekolaki naye bw'ogikubako ekifuba awo wemugoma naddala emmoloka ezo ensitufu waggulu ofunako nezino ezowansi zino yebba negenda nerinnyayo omupiira ogumu ne gulinnya eri tomala gabuukayo otyo okudda mu layini era abasinya driver bakuga nti mpola kati ye mukyalo oyo gw'omuleese mu layini eyo ate olamugjayo ekifuba olamukwata mavumbavumba gwetulabangako omwana muwala ga nti ate nno kitange Haji n'omuziki yali agwina mu lujja naye nga bwetuli yabyogera talina wadde sola neegi ennyambala ndala nnyo n'akulagira ne ku kyalo gye babazaala ng'ekituufu omuziki ogumanyi bwe guli mu lujja lwa kitaawe weyakulira kati butyono omuntu yenna bw'osalawo okuyingirira omwana omuwala nga si musiraamu n'omutoza shahada najja mu ddiini ate mu batata oyo tebamuta olina kuyigiriza ddiini kumwagazisa ddiini kumusomesa mpola oba oli awo Allah n'atusaasira subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh